Okay, tuliko Ugandan Lifestyle. Mwema ni nyoku wanga mtu kubelida. Tusinzide wano ku Labonita, show ya Pauzi, Nachimoneka. Eri sold out, eri mwaba ntubanji nyabe nja ulo. Nachimoneka Extravaganza. Omu kubaganyi abaite, abadi wabada suwa mizanyo ya Uganda. Ye mkulu Sheikh Kumalu. Mwema ni wana nyano mkule kualina. Kwaniza kwa Sheikh. Alhamdulillah, nange sanyo so kubala bako. Wana abamu kutuwa Ugandan Lifestyle. Saba nkulembeza kila msonti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wewe bale kunyumira mukolo. Alhamdulillah nazengu jinyumirwe atengu janja wazi. Esudi je okubyera gasete njerere. Alhamdulillah. Kiza mwamani. Una vira nongo mazoko nsijeza kuba sene jenda wakono ya amani. Alhamdulillah rabo ebito biba Allah bwakuwa. Allah agamba nti bwakuwa mu omugati obasente. Ate gwe n'otakkiriza munnange kimunyiza nnyo naye Allah bwakuwaamu omugaati oyina okukkiriza nti ddala ddala n'olaga n'abantu nti ozinakyovola abanti nze yo gyentambulira mbanziyo wanziraga n'oyambala n'olaga nti omuntu ddala sente diriwo seekale otoyise wekka nengera omugole nengera omukyala oli ye mugole kati aliwo oyo ye mukyala aliwo omugole ate alhamdulillah ya kunonya yo ne hakena rakba kati nakunukiriza konfu ne akibiri omu na serera kali ne sigazono ye mugole atakati wabula yabalala basatu era insha Allah bamwitania manyake amanya ye Shakira edale yawe simanyi yabo ndiwiziye simanyi ndiwiziye wamwasa kuvaruda wa ave western munyarwanda oyagalanya abanyarwanda kirabika sina chachikolera abanyarwanda be balungi banyankole banyarwanda bachibwe batyo naye abaganda sina chemba nonyako tumubuze ko mumubuze ko na yesu ndo bainako bizutsi abaganda tirana nawo balaba mbera zabo kati oyinza okujja yo muganda anyirira ngono omugole omunonywa okuva mashariki paka emagalibi nga tomufunye alina ekirala ebintu byabaganda byanku tebafumba seko olumba abaganda sina kyabakolera nange ndi muganda naye abaganda tebafumba bajja kutondowala bamanyi ne bwe batondowala sijabba wasaamu nze nja kugenda eri waggulu sina kyabakolera kati mubuzeko omukyala tukwaniriza nyabo tubuzeko bambi nayana amanyago gwani amanyago gwani nayana webale kuma sheka mukyala mulaba alabika ayina ensonyi nyingi ekigambo kimu kyoyinza okwogera ku anyway tumaze okubuuza ku mukyala tumutegedde mukyala gwolinawo wagambye ebulayo babiri oba basatu ebulayo basatu kati ono nkyayina omu ogeramu kubadi embaga embaga nagimala eri ewaabwe e Rwanda kati njagala kukola eno omukolo gwe Uganda naye nga sinakola mukolo gwe Uganda ngenda kusooka kukola mukolo gwa Kenzo Kenzo yonna gy'oli bw'olaba akatambi kano bw'ofuna omukyala nze ngenda kukolera embaga nga neesasuza ebigambo biri muzaata bye yayogera kuba muzaata yatufuula abasiraamu ntitusabiriza abasiraamu tetusabiriza yatufuula abasiraamu nti ffenna tuli bavumi oyo nga ye muzaata yavuma fe abasiraamu tetuli bavumi muzaata yatufuula abasiraamu nti ffenna tuli banantagambwako nedda so njagala Kenzo bw'ofuna omukyala ojjo ntuukeko njagala nkukolera embaga nga twesasuza embaga ya Leema gye baamukoledde abagagga baakoze omukolo gwa Leema nga bali mu bagagga kwagalana balowooza mu basalepu tetulina ssente kati Kenzo bw'afuna omugole njagala kukola embaga okumwesasuza nti ddala abaserebu tulina ssente nzengano okukulembera ye bali ba SK Mbuga basipapa abagagga mwetuli muno baserebu so tugenda kukola embaga ya Kenzo ng'ekubisaamu eya Leema emirundi ebiri twagala kulaga bagagga nti tulina kye tubasinga ko batusinga myaka tubasinga ssente Kenzo ne bw'osiima omukazi enkya tetugenda mukuba embaga oba mulema oba muzungu oba afaanana atya foyo gwe tugenda okulagirako abagagga nti ddala tulinamu ate ngenda kukulembera nga ndaga muzaata nti ddala ndikiraasa abaavu kumusingako ya katumulize oba leero oba nkyasiime ffe tumwabye lwenza nyo seeka oyo seeka omu olubaale bwatugambye twali kuigana lifestyle wa Emmanuel